Obwa Kyabazinga bwa Busoga buli mu keetalo k'embaga ya East Bantu William Wilberforce Kadumbula Gavana Diope owookuna ne Ine Bantu Jovia Mutesi egenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja. Mu mbeera eno mu kiro ekikeesezza olwaleero abakulira akakiiko akategesi k'embaga ya Kyabazinga bategese ekijjulo ekigendereddwamu okusonda ensimbi ezinayambako mu kutegeka omukolo gw'embaga eno ey'ebyafaayo. Bakirabuli ayingira asookedde ku kiwempe ekimyufu GT Red Carpet okusooka okwolesa omutindo. Ekijjulo kyetabiddwako abantu ab'enjawulo okuva e Busoga nga bakulembeddwamu Katuwekiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawalansekere, gavumenti eya wakati ng'ekiikiriddwa omumyuka wa ssaabaminisita owookusatu Hajjat Lukiya Isanga Nakadama, ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo naddala abava mu Busoga, abayimbi nga bakulembeddwamu Rachel Magola n'abantu abalala. Ku kijjulo kino omwana enzaalwa ey'e Busoga Zari Hassan amanyiddwa ennyo nga Zari the Boss Lady nga kati awangalira mu ggwanga lya South Africa ssaako n'omwami we Shakib Lutaya bayingiddewo mu maanyi. Ekijjulo kino kyatandise n'okusaba n'oluvannyuma ne wabeerawo okusanyusibwa okuva eri aba Nile Beat ssaako n'omuyimbi Rachel Magola. Omulangira Arnold Wilson Nadiope yakiikiridde Kyabazinga era mu bubaka bwe yeebazizza abantu okuwagira enteekateeka z'omukolo guno. I want to thank you all for your commitment, generous financial contributions, prayers and also dedicating time to attend this royal banquet. Katuwekiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawalansekere alambuludde ku nteekateeka y'omukolo nga bwe gunaabeera. Bwe tumale tuli kwogera ku kwaya, twakobye nti kwaya ejja kwambala kanzu n'egomasi, kitegeeza nti mbaweere dress code y'embaga mu kyaki. Dress code y'embaga mu kyaki kanzu, twegaana tunajja ku reception twambale mu ngeri yaife. Akakiiko akategesi nga kakulembeddwamu Enginia Patrick Batumbya ne Justin Kasule Lumumba gono yakulira ebyamawulire ku lukiiko olutegesi yeebazizza abantu abawagidde enteekateeka zino. Ife twakolamu omulimu twatwawo emiliyoni 300 n'emiliyoni 4 okuva era edibaire ditambuza edali seed money edaliwe ekintu kino. Abamu ku beetabye ku kijjulo kino nga kuliko ne Pasa Aloysius Bugingo alaze essanyu olwa Kyabazinga okusalawo okufuna Ine Bantu Jovia Mutesi bwato n'abasabira omukisa. Naye tuli basanyufu nti Kyabazinga oluggya luguddewo bulungi era tuleese contribution okuva mu church nga tusaba Katonda atuwe omukolo omulungi nga 18. Kolo kino gwa buliido gwandawulo tinga kunabawo wabawo bikuduka bisoka kale kinone kimu kumasanu agali kolegwa ngouna kurwene lukali kutuka wano tufunya omukisa nti omulangiro omukulu nga Kyabazinga ekita kyajja kubawo agenda kuwasatula b'embaga mawuno. Mubadde mutumanyidde munaku, mutumanyidde mbizibu, mutumanyidde mubujerezi katwagala balaga. It has been so good, so nice. There are chetwadde chifanye lero embaga wegenda okulabika. Abantu bona bona masaza agenda wulo naagali kuluya wa Busoga bona bona bajagemera walala bona bona basagambe je banaba. Omukolo ogwo kugata Kyabazinga wa Busoga William Wilberforce Kadumbula Gavana Diope owookuna ne Ine Bantu Mutesi Jovia gwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja ogwe 11 ku Christ Cathedral e Bugembe. Sandra Nabagala, BBS Terefayina. Tadde bali aba